Kaakati omukyala gw'olaba oyo omuzungu yamukwana mu mwaka gwa 1950 1950 n'amusuubiza okumuwasa n'amusuubiza okukomawo amutwale babere bonna e Bulaaya. Naye ne gye buli kati omukyala ono yagaana okwagala omusajja yenna mu Uganda muno, yagaana okwebaka n'omusajja yenna akyalinze muzungu we. Agamba luliba olwo muzungu we alikomawo ne beeyagala ne beewasa. Kakati wuliriza nga sinaba kutuusako vidiyo n'okusaba ogimpereka like etambule tukwe ku buli muntu. Bino nno bya ddala, muyinza okuwulira ng'ebyokusaga n'essebo bya ddala. Omukyala oyo bamuyita Najjemba Mali, munnayuganda wanene ewaffe. Mu mwaka gwa 1950 yali muwala muto nga mulungi ng'alabika bulungi. Nduuza nga buli musajja yenna yandiyagadde okubaako n'ekiwala nga kino okusinziira ku ye, bw'atyo bw'agamba, yali alabika bulungi. Omukyala ono waliwo abazungu abajja mu Uganda be bayita abamissionary, mwenna mumanyi n'omulimu gwe bakola. Ndowooza be babuulira enjiri abo bamissionaries abo bajja muno ne bakola zi crusade ne babuulira enjiri ne basprayinga gospel ne bagenda batambula nsi ku nsi. Osobola obbasanga mu Uganda n'obasanga e Kenya n'obasanga e Tanzania ne bajja muno mu Africa mwe babuulira enjiri yaabwe. Kati abamissionary abo mwalimu omusajja omu omuzungu eyakwana Mariam ono. Bw'amukwana yamusuubiza ebintu bingi, yamusuubiza obulamu obulungi. Ate nga bw'omanyi omuwala omunayuganda ku muzungu bw'amukwana alabira ddala ng'obulamu buba bukyuse from grace to grace. Oba okitegeera, Mariam yalabira ddala nga mu butuufu bw'atagenda na muzungu ono aba asudde. Naye engeri omuzungu gye yalina puroguramu ezaali zimulese mu Uganda, yamugamba sigenda kusobola kukuwasa kati, naye mbadde nkusaba onnindeko we nnaaba nkomyewo. Ngenda sooka nzireko mu nsi yange, naye ngenda kukomawo ng'ekigenda okunkomyawo mu Uganda nzigiridde ggwe, tubeere ffenna. Ate ngenda nakkuno nankutwale ojje tubeere eno ffenna, kubanga oyo omumissionary yali ava mu Amerika. Munnange Mariam n'agamba munnange taata nkwagala nnyo, nja kusobola okwekuumira. Twogera mu mwaka gwa 1990. Ono gw'olaba kati yali muwala muto, ebyo byonna bye byatuukirawo. Akaseera kaatuuka omumissionary omuzungu ono yali nnyinnyonyi n'addayo mu nsi yaabwe gye yava. Mu biseera ebyo tewali nnyo masimu, tewali nnyo intaneti, nga tolina ngeri gy'oyinza kuwuliziganyaamu na muntu nga we buli kati. Esaawa zino kati omuntu ne waabeerawa, ogenda bugenzi ku WhatsApp, n'ogenda ku imo, n'ogenda simanya wa, n'ocommunicatinga n'omuntu wo ku social media. Naye mu ebyo ebiseera tebyaliwo, ng'omuntu bw'aba akuvuddeko aba agenze. Naye omwana muwala ono yalina essuubi n'agamba nti bba wange omuzungu ajja kudda ku lwange. Era omuzungu n'alinnya ennyonyi ye n'addayo ewaabwe. Munnange omwana muwala ng'atandika kubeera mu Uganda, abasajja bamukwana ng'abalaba kyamuli. Yali muwala mulungi nti ne ba MP mu ebyo ebiseera baayagala okumukwana okumuganza, munnange ng'asammula basammule. Nga ne bw'ojja ng'olina ssente ezitokomoka tasobola yadde n'okukuwa obudde. Nga ne wojja ng'omutereddeawo benzi n'omugamba nti kwata benzi n'ennyumba biibyo tugende ngina kukuba kadaali, ng'akugamba ebigenda obitwala obiwa omukazi omulala. Ng'akugamba kimu, nze nina omusajja wange yaŋŋamba akomawo, agenda kukomawo kumpasa, musajja muzungu. Obulamu bwe bwonna yabuwaayo nga yeekuumira omuzungu ono. Omuzungu gwe yalabako akaseera akatono, kyokka n'atandika okumwekuumira ebbanga ddene. Buli musajja yamukwananga yamugaana. Ebbanga lyetooloola, omwaka gumu ne guyitawo, omuzungu takomawo. Myaka 2 omuzungu takomawo. Myaka 5 omuzungu takomawo. Naye jjukira omukazi akaddiwa. Myaka 6 omuzungu tadda. Myaka 7, myaka 10 omuzungu tadda. Naye ng'ono alina essuubi ng'agamba nti luliba olwo bba wange alikomawo. Kubanga omuzungu ye teyamugambako nti tamwagala. Yagambye nze omuzungu taŋŋambako nti tanjagala. Munnange kati gikulungudde emyaka emiyitirivu ennyo okukamala. Kati musooke mubalemu. Okuva mu mwaka gwa 1905 mpaka 2026 wayiseewo emyaka emeka? Kuba we njogera kati essaawa zino ono omukyala alina emyaka 94.
alina emyaka 94. Omuzungu obanga yamukwana ali mu myaka 2 kitegeeza wayisewo emyaka kumpi 50 n'omusobyo. Alinze musajja muzungu. Ate n'ekisinga okwewuunyisa mwene ensonga nejje buli kati akyamulinze. Alina emyaka 94 Munnayuganda wawo ne bamuyita Najjemba Mariam. Alina emyaka 94 naye era akugamba alinze musajja w'oyo omuzungu. Kubanga omuzungu tamusindikirako message n'amugamba muze si kyakwagala. Amulinze nakati. Naye gye emyaka ogimanyi. Okimanyi nti omuzungu asobola okuba nga yafa dda. Nga yafa dda ng'edda we libeera. Naye ng'omukazi ono akulaga akyalinda musajja. Obuwala bwe bwonna yabwonoona. Talina mwana n'omu ku nsi. Talina mwana n'omu ku nsi. Ye agamba ayagala bw'aba waakuzaala ayagala kuzaalira oyo bbaawe omuzungu eyamusuubiza obufumbo. Eyamusuubiza okumuwasa. Ali kwegamba omukwano gw'alina eri omuzungu oyo yamusuubiza okumwagala mu mwaka gwa 1905. Mu butuufu osanga omukazi mugina emyaka gyaffe 226 ng'agolina. Muganda wange oba walonda ekyapa mmanyago. Omuntu n'olinda omuntu gw'otaddanga mukulabako. N'olinda omuntu omwaka gumu, myaka 5, myaka 10, myaka 2, myaka 3 nga nakati okyalinze. Omukazi ono yagaana okwebaka n'omusajja yenna Omunnayuganda wano. Era bwe banga yafunamukko ku nsonga z'okwegatta, yakoma kwegatta na muzungu oyo. Okuva olwo taddangamu kwegatta na musajja mulala yenna mpaka nakati. Ayinza obbanga n'okukula yakukulamukko wansi awo. Sijja kukulimba. Kati bannange guno guba mukwano liba ddogo. Omanyi bano abamissionary bano balina ebintu bye baba bayisaayisaawo ebiseera ebisinga ffe baatugambanga. Balina ebintu bye batera okuleetaleeta muno mu Uganda, ebintu ebitategeera. Ayinza bba ne abakazi beesiriwaza munnanga Abannayuganda. Omanyi omukazi Omunnayuganda ku muzungu. Omukazi Omunnayuganda ku muzungu alabye ddala nga buli kimu kiteredde. Naye ne beerabira nti muganda wange osobola okuwasa omuzungu ng'ali toxic nga bw'okiwulira. Ng'akola ebintu eby'essittaza Omunnayuganda by'atasobola kukola. Naye olw'okuba nti babaamu n'akasente, embwa za wano zezira kulaba ku ssente. Naye kati ono omukyala ne yeewaayo obulamu bwe bwonna n'abwonoona bw'atyo. Omuzungu yeefiira dda oyo tasobola kubanga mulamu. Mu butuufu mumbuulire mumpabule. Oyo omusajja asobola okubanga mulamu. Yeefiira ate jjukira abakazi ffe Abafirika tuwangaala ate abakazi ne kiyitirira. Omusajja oyo mu missionary omuzungu asobola okubanga akyali mulamu ne gye buli kati. Sikiwa nti kisoboka. Sikiwa nti kisoboka. Tekisobokerako ddala era tekirisoboka. Tasobola kubanga mulamu. Yafa dda. Naye omukazi yakulaga mpaka nakati akyalinze muzungu we waalidde amuwase. Eyo gye bayita ensi. Ogwo bayita omukwano ogw'ekimmemmette ogutaliiyo. Awantu awatali social media nti omuzungu yaddamu n'amulabako nedda. Okuva omuzungu we yaddayo teyaddamu kumuwuliza, teyaddamu kumulabako mpaka nakati. Talina nnamba ye ya ssimu, talina social media ze kuba idde tewaliwo social media. N'omuzungu ayinza obba nga ali eyo famire ye basanyufu obanga naye musajja watu yeekaddiira dda ali eyo nga Omunnayuganda ali eno amulinze. Eyo gye bayita ensi. Ebyewuunyisa biri mu nsi naye nze kino nange kyansusseeko. Kale byebyo Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugobera beekumira ku mukutu, mwebale okuba nti ate musubscribinga ssaako n'okuba nti ate mugobera. Mbaagala nnyo mwena Omukama Katonda abankumire abankulira obulungi obutagambika mubeere bulungi mweraba.